Ngebula sabu sawo kutuka kuluna kuluwa seku kula bachinja jimurufula esite abatu wabala jano rebulari yebisoro. Mubisera bie gandalo. Asumani kiseko mumyuka wa saba wandisi warufule na tegeze zanti kumurundi guno. Ebisoro viva debitono dala echintu chibagama antichibafiriza. Chino bachitade kukarantine zate kwa mu district ezimu. Ezaru mbibu enduwa deze ebisoro. Omuni Masaka chiruhula nendala. Ebisoro nisoke ya dala bitono. Bichoku mituta ataga ezimu kwa karantini kumurundi guno. Tunuya district nga Kirukura, Sema Burundi, Masaka zote zaatekebwa ku karantini ng'etetezebwa mu bitundu ebyo so ekyo kireetedde omuwendo gw'ebisolo bye tusanze ku mulundi guno okubeera wansi. Kiseka agamba nti kino kiviiridde Kenya mu kubeera entono ennyo mu kiseera kino ekibalese nga bakaba batwawa nga ntulege. Ono ayongeddeko nti bulijjo mu kiseera kino babeera basaze ensolo ezisoba mu 10 wabula nga kati baakasala 8 zokka. Kano ne tuko olunaku saa West mwede tulayingiridde ente 10 ne kati tunayingira na ente 7 so kituretedde karantini etwete bebeera nga emajiri wa ente entono ate bbeeyi n'erinnya. Kiseka ategeezezza nti ennyama bagisuubuliza wakati wa 7-8 era basuubira abantu okugibaguza mu katale wakati w'11-12. Tufunye ente entono n'embuzi entono era ennyama wano tugisuubuza okusinzi 7-5-11. Omuli ow'ebweru asobola okufuna ennyama eno okuva ku 11-12. Tutuuseko mu biraalo by'abakinjaji gye bakuumira ente zino nga tebannazisala wabula nga ntono ddala nga n'ebiraalo ebimu temuli. Baabakinjaji balaze engeri gye beeteeseteeseemu okuwa abantu ennyama ennungi ate ng'emala nga bayita mu kibiina kyabwe ekibagatta mu Kampala ekya Kaputa. Ssentebe waabwe era akulira Classic Meat Ex-Butchery Haji Musa Ssennabulya agamba nti ennyama ku mulundi guno nnyingi kubanga karantiini ezisinga baziggyewo kyokka akubiriza abakinjaji okubeera abayonjo n'okukuuma omutindo gw'ennyama. Ku mulundi guno ennyama nnyingiko okusinga ku mulundi ogwayita na bwe kityo tujja kusobola okutuusa ku buli munnayuganda ennyama wonna obungi bwayagala bwonna ajja kusobola okuba nga afuna naye ebbeeyi yeeyongeddemuko katono. Wadde ennyama w'eri emala Haji Musa agamba nti erinnya ebbeeyi nga kiva ku bbeeyi y'ebyenda n'ey'amaliba egudde era akubuulira engeri ebbeeyi gy'ekyuseekyuseemu. Ebbeeyi y'ebyenda eseemu nekiviirako ebbeeyi y'ennyama okweyongera kubanga ensimbi ezandigenze ku byenda zisituddwa ne ziteekebwa ku nnyama. Ensonga ey'okubiri y'ey'amaliba. Amaliba ayongerako nti abantu abadde tebannajjumbira nnyo okugula nnyama bw'ogeraageranya n'emyaka egiyise. Tulaba nti embeera ekyatambudde kasoobo era nga tulina essuubi naye nga tulina essuubi nti ekyasobola okweyongerako ebbugumu likyasobola okweyongera okusingako kuli omwaka oguwedde. Asabye abakinjaji okulwanyisa emize mu mulimu gwabwe ng'okubba ebisolo. Baabatunda ebisolo e Kasese bategeezezza nti ennyama bagisaze ebbeeyi nga yakubeera ku mutwalo wadde nga babadde basuubira okugiteeka ku gumu ekitundu. Bategeezezza nti abantu baguze enkoko, embizi n'ebisolo ebirala nga kati tebayinza kulinnyisa bbeeyi ya nnyama. Yo w'ebisolo Dr. Kabaya Yusuf asabye bannayuganda okwewala okugula ennyama enfu. But we are just streaming some other parts which are having bruises.